Mwabale kutuko belea, nsubida mwale bulu unji, ovlamo bulibutia, mwabale kubela yo, amanya gange ze waso emano. Omsajja mkulu, amanyikiduwa nga Diamond Platinum, avudeo na atabu kanyo, na avumilia, akatabu akakola kusengeka, abagaga munsiyo na, akamanyikiduwa nga aka Forbes Magazine. Forbes Magazine, bili avidi mkumu, baya furumie, nera ganti Diamond Platinum, siya asingo kaga mu East Africa. Okusenza katabu ka Forbes Magazine, kala zenti Bobi Wine, wafu wawano, ya singa mu East Africa. Oluvanyuma lukuwa techifo eche kumina omukaga. Mubayimbi abagaga abasinga mu Afrika. Nobu kadewa dola nga munaana nezi guamu. Diamond mkatabu kano. Yafunumide mchifo chavidi munaana. Katika milioni na afunumide mchifo chavidi mubina. Au nange natide muko. Ngo mtu nengamba. Kale ukichabu biwa ili chinzo kuhuli kika muko. Oleso ngati yafuka minabayafuzi. Sende zaina nyinji katu. Nei kamilu tenza kubanga asinga Diamond sente. Kamilu ni watu deku fochavili mubina. O kusisa kulisi jenafunye. Ya Forbes Magazine. Diamond ni na mga wabili munaana. Diamond ya vude yu. Na avu milia nyo akatavoka na aka Forbes Magazine. Ya agamati techiso woka. Kuwele anga bobo ina musinga sente. Agamati ya asinga sente. Mr. Africa. Teri wanakia matiza. Nti bobo ina musinga sente. Botunu diraba nobo ombi, bonaba gaga, ilaba ina sente, uweziri. Diamond, ebili official, Bobi Wine kusinza katabu kano kala zente ya wezo mkadewa dola munaana. Ae Diamond Platinum, garimbo kadenga mkago wa dola. Diamond Platinum, anebi tumiji njubi yako na mu Tanzania, sente mwazija. Diamond ingo mtweti zedi, alina company yetunde nyimba konle. Juzi baka malo kumuwa gumbi no gumbi bwesimbi. Diamond Platinum ye mimi ya singo kumevule bie bayi mu East Africa. Diamond Platinum ya singo ubulango na endorsement se nyinje nyo mu East Africa. Diamond Platinum ye mtumi nyonyo ya ina music industry wano. Ya ina Wasafi Festival jakuwa ezimu kusingo kumele nene. Bobi Wine before joining politics abade mtabi ina. Bobi Wine walo believe nti okuvalu ya wangu wa MP. Nata nikao chisinde, chima nchidu wanga chipo power. Walo believe, nti yafuna fundraising ya amanyi nyo ni funds za amanyi nyo. Okuwa mbitu wango lebe nja ulo. Ebe kili za muzikili za ye. Eyo kwa garo kumamula kwa government. Obo sanga ye nensonga luachi, haba Forbes Magazine. Kweba sinzi dokumura ngati ya kulembede. Kubanga utoke ili lakati, wetu imiri dekati wano. Nga toke zina mabega. Bobi Wine ainaba waka. Haba wele ngaga, muparlamenti ye guanga. Ngabuli mwaka ali mparlamenti ye gwanga, mchibina cha chanubu, aino kubanga ateka sente, mchibina cha Bobi Wine. Kumusara kwe. Bobi Wine wetuoke ya kati. Ebisele ya gende ya mkampaign, jafuna fundraising mpiti difunyo, edanga leo chito ozonti, abazungu wa mteka musende. Chimle tito kubanga yeye ongea na angulo kubelo mga genyo, nogu ongelo kubanga kawada. Bobi Wine kubanga yeye mudirect politics, na abedanga yeye opposition, biggest opposition leader, mu Uganda. Chongero kumuwe tutumu no kumuongera sente mpiti divenyo. Kubanga le office of opposition ya gendo kubanga ya jioni ya jidumila. Kati Diamond Platinum sente ya zina ebisela bidi. Na ye Bobi Wine sente zaafunye nyinji nyo mukasera kagenze in politics. Botuno dida omusa jagobara ankize mu number one dino omusenego. Ye yasa dino, wabaya yasa like that. Na ye dino, wabamuita dinao, omuyimbyo yowesene kugu, wala kizenga na mbemu. Bogobile bia fayobye, he is a politician, musenogo. Yomuku bayi singo kuyimba, ate politician. Politics ya mwanyo sente, ngari milioni chikumu wana mutane za dola. Bwebukaga waliko. Kati Diamond Platinum, kuchaka milioni chonzi kiliza, Diamond inu kubanga singa milioni sente. Na yate kucha Bobi Wine, Diamond aswa kubanga singa Bobi Wine, currently. Bwabaya liya musinga, yaya musinga bisera bidi. Ono musajja politician chechisoka. Sente zaabwe, zibera undefined. Toso ula kena kumacha, no manya bagaga Bobi Wine sawa zino. Kubanga toso ula kumanya bani bafandinga Bobi Wine sente.
Tosola kumanya biki Bobi Wine mwa just sent currently. Tachayimba. Omulaba chayimba ba. Taina music platform kwa tuna nyimba zi eriyao nti ya amanyi ngabalaba diamond. Naye sente ebitongole n'abantu abamukiriza mu nsi yonna bayitirivu nnyo. Jukira ali kulutalo ne struggle eyo kujjako government. Mu expecting okuba n'ensimbi eza abakiriza mu ideology abandi agadde okwefetweti nga Uganda era nga sente balina okuba nga bazimuteekamu. Kimufuula omu ku basajja abalina obugagga obuli undefined. Era nga ne buno bannaffe aba Forbes Magazine bwe bayogedde bwandibanga butono. Okusinziira ku bugagga Bobi Wine bw'alina. Obugagga buyinza okwata kuna bagenda mu assets nnyo olwa political matters naye alina okubanga alina fraud oba gw'omuyita liquid money ng'asinga n'ezo ze bayogedde. Okusinziira ku mbeera bannabyabufuzi gye batambulira mu nsi yonna ate ndala bannabyabufuzi abali mu Africa. Tosobola kusituka ku makya n'obeera Bobi Wine n'oba ng'ovuganya government ng'oli munaku tekisoboka. Echo timu yona a echo timu ya wagira Diamond Platinum na ba mukiriza ba wagati mugaga fine Diamond mugaga zino zichibu perfumes Diamond karanga music platforms alina ebizimbe byazimbye tebimu wankizo kwengana kana Bobi Wine wa lero Diamond wabanga bada singa Bobi Wine sente aina kubanga ya singa Bobi Wine we miyake ebiye mabega ne Bobi Wine okwale wangula echifo cha politics najja mu parliament nana nikawe kisini ni nachisima ni chiroka naja na yugumia government yenu tasobola kubanga mwavu singa tayina bikono bimuli mabega singa buli chaina chagua oda naye mukubiraga nti wa amanyi tuwa next ya solo kuingiza motoka ya bulletproof mugwanga nga government yefu linategede always together so Diamond fine butuke na music alimkufuna sente Diamond Platinum asinga Bobi Wine okufuna sente. Era singa tusalako political trade ya Bobi Wine netujja account katujisenza eda kubali. Diamond yabakuba Bobi Wine sente emirundi ng'ebiri. Naye ekyokuba nti Bobi Wine is a politician ngaliko sente emabega we. Eziri undefined ezabanda befuzi babona zo. Kimufuula omuyimbi asinga okugagga mu East Africa. Era nga myaka egiddako etaano. Tulengera Bobi Wine okuva mu kifo ekikumi n'omukaaga. Wali Forbes we yamrankinze okusembera mu kumi abasooka. Mukuba n'ensimbi. Kubanga bw'otunuulira enjawulo eri wakati wa Bobi Wine ali mu kifo kya 16 n'enjawulo eri wakati w'abali mu kyokuna nga ono omulenzi we Nigeria na million dollars 2 ntono nnyo ono bamuyitani kana kasatira okujana akavuka katonto nako bamuyitani erinnya ligenda ono yayimba totole n'ennyimba endala musomuzi jukiza olaba nga njawulo ntono Ekoni ali mu kyakubiri alina 80 million dollars oyachali walako. Okusatu aina 60 million dollars na yachali walako. Naye addaka wali mu 2022 ono omulenzi omutondo banange atalo okujja wano Wizkid. Okitegera. Enjawulo eri wakati wa Wizkid wa million dollars 2 mwebiri. Ne Bobi Wine sinene ezo sente asolo kuzifuna myaka 5 gye tugenda naba ngazirina. Sente Bobi Wine zagenda okufuna in the next 5 years. Neza afunye ko bufunyi Diamond karanga ani Diamond Platinum tacha asobola kudamu kusingana Bobi Wine watu una unless otherwise katso Diamond okuvona navumirire chapala cha Forbes ekiranking abagaga Forbes senza kwanga yakoze ensobi wendo oze nsibu yajide mbya ka million awo nsoro kujira ajira mukko ne mbauliza naye ku cha Bobi Wine Diamond abifeko bufiki nze bose mane.